Banayi ndijo bukede TV banayi nsanyisa okubawuliza kati muna ebintu byobuuza ndijo ya Debbie abadde era ngera ku siri muyembe akoze ka siri muyembe oba olinda kwenge big eye aludde nga amusuubiza emikolo buli mwaka amufukumuddemu omwana omu n'owookubiri gwe amufukumulamu bufukumuzi baana tamuwangayo wadde omunwe gw'okukyala. Kati tubadde tuli awo ng'omwana mulenzi yeddira nnyonyezi wa Shafiki atutwala mbitibwa lwakuba tayagala nnyo butaala ene ng'amutwala mbitibwa ematuga nti mpitibbwa omukolo gw'amaanyi ewa muzeeyiwe buli kimu baakitegese naye nga kino kituyambe okuyiga nti abaana babende temubafukumulukamu baana era ajja kutukwakulekewo akuddukeko mu bitiibwa. Neefe gye tuli ku Snapchat twalufulumizza dda. Follow me Rita Kagwa. Banaemwebale Bukedde TV tubaagala nnyo naye nga bwatyo Debbie Nantongo agenda Shafiki amututu. Waliwo ebigambo ebisaasaana bye twawuliddeko mbu waliwo omukolo ogugenda okubaayo. Mukolo ki ogwo? Ogulimu eyali mukyala wo Debbie ow'e London. Wabiwuliddeko? Sinabiwulirako naye ate nze nga mbadde singa okumala ebbanga. Kale yali exiwo tukiyite. Sinabiwulirako. Mbu waliwo omukulu agenda omujja ku mudaala bamuyita ziwa. Sibiinaako mboozi munnange. I haven't heard anything about that so. Ate kati nga nze bemaze ebbanga nga ndi singo n'akayimba mwaka oli temuwulira luyimba nti ndi singo sirina agamba. Ntokyayagalirako ddala kumanya by'abakazi. So ate bwe mpulira nga mu no please. Bubaka ki kale bw'olina gy'ali oba agenda kugukola omukolo oba nedda? Sirina bubaka ate nga bwaki. Nga busiguka wa so sirina bubaka bwa muntu yenna nze era ekyo nsuddeko kisuule nkyeka nze n'okukyeka nga ng'okimbuuzizza. Musajja abayimbira oluyimba lulamba ndi singo oluyimba luli ku YouTube oku lwafuuka dde ttabu luyimba oli singo paka ddi tolifuna mukyala nze era nja kubagamba yenna abakyala wabakoowa nja kubagamba bwe ndi banfunye so naye kati munnaane I'm a single man donzira yavaayo n'agamba nga ekisemberayo ddala nti genda omwetondera ebintu biggweewo akusonyiire ddala. Ani? Donzera. Yagamba? Yagamba ayagala omwetondere nga si bya kamera. Onaamwetondera? Kasita agamba mwe mumanyi sibimanyi. Akitegeera. So tojja mwetondere? Paka nga zze gy'oli? Muganda wa ebintu byogerako sibitegeera.